Tubanjagala nnyo comments ezo nzirayo nenzisoma mba nfunye obudde naye muganda wange kiba kibi nnyo okwogera ebintu n'ofuna comments ennungi zokka kiba kibi nnyo oba olina okufunayo n'abakuvuma oba olina okufunayo abatakkiriziganya naawe that's life ensi bwetyo bwetambula era nze by the way kankubuulire bwe nva ku programu eno omuntu n'avaayo n'anvuma oba n'ampabula oba n'ateekako ideas ey'ensonga nga bw'aziraba mu respectinga ne muwa ekitiibwa because negative okucriticising omuntu mu ngeri ey'obugunjufu kyekiraga civilizations amawanga bwe gaatuuka naye obugunjufu bw'amawanga tebusobola kubeerawo ng'abantu ffe ffennyini omuwandiisi omu yagamba nti oba oyagala okutuusa ensi tandikira ku buliri buli w'oyala obuliri bwo tasika esooka oba ogikoze oba ogimaze naye mu nsi bw'oleka obuliri bwo nga si bwale nga buli disorganized kiba kitegeeza ne confusion eyo gyezzeewo ogenda gikola ki ogenda gitwala mu nsi nze nesiimye nti siffe abasinga okutegeera naye Allah leero baatuuziza wano okulaba nti tuyita mu nsonga nga wezibadde product yennyini eya generation yaffe politics w'ennaku zino akyuse nnyo nti edda twalabanga ab'amasuuti bokka be balina n'ennaku zino abaana bavuddeyo okulaba nti balumirirwa eggwanga lyabwe kye bayita political awareness y'amaanyi nnyo mu Uganda nti Bobi Wine abo batambula nabo si ye wabula abaana change enkyukakyuka wind of change omuwandiisi omu yagamba nti wind of change or change in the wind ekigenda maaso mu Uganda yenkyukakyuka evolution okwekulula kwa generation zaffe nti edda abaana tebayinanga nnyo bwongo budda ku TV ne bayimba naye kati olaba ono omwana fresh kid that confidence ndowooza oba generation yaffe obwongo bugenze buzuukuka abasajja bano babadde batusibireese ebintu bino abavubuka nga benyigidde nnyo mu bintu ate bagezi nnyo in fact bw'olaba labor force ya Uganda no comparinga ne East Africa Uganda abantu bayiiya nnyo naye ekibadde kiriwo nti obutakkiririzaamu obubadde bungi tewaliwo kintu muvubuka kyagenda kukola oba omuntu yenna nga teyekkiririzaamu kubanga ffe twatunuyanga mwami Museveni nga yakakwata obuyinza nga tulowooza nti abasobola okugjako mwami Museveni be bambabazi be yalwana nabo bamugisha muntu be yalwana era nga oyogera ku byobufuzi omanya abantu be bagamba ffe tetuli bannabyabufuzi naye ekiseera kituuse nga buli omu kati munnabyabufuzi kaabe muto kaabe mukadde kaabe so ebyobufuzi bivudde mu bantu elite class eya Uganda ne bidda nti olwaleero n'abantu kati abalina following omwana aveeyo talina mukululo mu byabufuzi naye n'atandika okulungamya n'okwogera ensonga ekyokubiri generation y'abakitaffe ebaddewo it was compromised because one abantu bawagira mwami Museveni because of uncertainty but ekinaddirira second era abasinga bawagira mwami Museveni olw'okuuma obugagga bwabwe so ekyokusatu abantu abasinga bawagira mwami Museveni kuba balowooza nti mwami Museveni bw'osigala nga okyamufukaamirira nga akyakuwayo bu handouts nga akyakuwayo amamotoka eyo y'engeri yokka ey'okgenda naye nga beerabidde nti tuwangalira mu ggwanga olwaleero ng'obukadde 3 bwazzeeyo mu bwavu 3 million people bazzeeyo mu bwavu olwa COVID 3 million people yeno Christmas gye nasoose olaba nga abantu tebali excited kuba tebalina ssente nga tebali excited Christmas ng'ezibadde oli alone COVID but even n'embeera eya bulijjo so I do think that the biggest problem of the elite class is okujja politics okumufuula omulimo ne batandika okwogera ebituufu n'okulaba nti abantu bafuna amazima nga bwe gali nze ndowooza kyekijja okuyamba guno mbuwa NRM teyadocumentinga bintu byayo toyinaawo nsi gye baanunula ne bw'ogenda mu America bayina images monuments eziraga history ya America y'ensi eyo ne bw'okyalako e Bufalansa bayina ebintu byabwe bye bakkiririzaamu olaba America ekiwumbe ky'omukyala Liberty bakiyita Liberty or something like that omukyala akutte torch kiri mu New York bakiwa nnyo ekitiibwa kubanga bijja biraga ensi mwe naye wano tebadocumentinga olutalo lwa President Museveni yali personalizing nga ye ng'omuntu tetulabawo nnyo
bintu bitujjukiza history wa Uganda gende Rwanda Rwanda yensi eyamenya history wayo nti bwogenda ekibeho webuuza nti tulina ba Catholics bangi wadde naye bagenda eri kibeho ate gye basabire Rwanda Bikira Maria gye yakolera ebyamagero so we don't have historical culture centers that show our history. Yes, and when a generation ensi yali bweti kakati filimu muwala wa president gye yakola naye abatabamu bagivumirira bagamba ate siwe byali atabaji so we don't have that history. Why? Because Mami Museveni ya personalizing olutalo olwo one ye gwe bayimbanga amajega Museveni. Okay. Museveni ye yaleeta emirembe. Museveni ye yatugema endwadde. Si enara wabula ye ng'omuntu nga Besigye naye kye yali azimbye mu FDC nti ye bw'atabeerawo FDC tekola ki kakati Mwami Museveni ne Mwami Besigye balina nnyo doctrine eyo ey'obutazimba babeetoolodde olina kubakwatira nsawo. They are the only people with a vision. If you don't agree with them, you don't know anything. And Mwami Museveni bw'atyo wazaakola bwe yaleeta wano ng'ayagala kuggyawo term limits era bw'atyo we yakola n'abajjukiza nga bwe yaleeta emirembe nga term limits we ziri embi nga we zikola ki parliament n'ebiyisa ebiseera ebi era abasinga abali mu parliament abali mu parliament ono omukyala Matembe bavayo ne babuvumirira afterwards we yakwata wano ku age limit ababaka babiyisa sooka be emyaka gyabwe abasinga okukiwagira barafayiro magezi. Mwami Museveni ekyamulemesa ekyo because nze ebitinitini byemanyi ku Mwami Museveni si ye muntu akola ekintu for a very long time. No bwavaamu kati tesigalawo kubanga nagamba ye pate etayina na kitebe ye pate etazimba baana tewaliyo kibiina zonna zirabe ekyo nti kituufu NRM Museveni wavaawo NRM tebaawo anti kakati anti yakoze ekizibu nti emyaka 35 singa tulina abapresident basatu emyaka 10 abe NRM 10 kakati tosobola gamba nti ate onafuze emyaka 35 osuubirayo abalala abava mu NRM bongere bafugeyo emyaka emirala 3 newe giba 10 egyabano gyonna agifuze. Era akyogera lwenaga nti as long as we get serious people I will not leave power. Trusting nababe bali munda nabo bali ani serious. Nabo bali ani serious. So as long as I get some serious people. No, it is the NRM is a one-man show. A one-man show. Era kyovola banga abantu aba contradicting nga ne Mwami Museveni nga yakawamba obuyinza ne bamugamba tusobola kati tukole kino bonna government yagibajjamu bakyala be baliwo Nakalema Nalweyiso Madamu Nakyobe be bamuga his excellency abantu bafenjala naye oli bulungi otufuze bulungi nya bali bafa naye otufuze bulungi yego waleeta emirembe nenge bamuhwezi bayimiranga ne bamugamba botafire ekyo si kye twalwanirira kakati bwagenze yejjako abaalwana abo okumujjukiza ebituufu bye baalwanira n'aluzinga he lost the way and that's why akoledde NRM ekizibu nti I don't think that in our generation there is a person who can trust NRM structure kubanga first of all Bobi Wine olwanagana naye lwaki it is the NRM structures okuwininga akalulu kano but NRM structures bwe zibanga nnafu then opposition eja kureplacinga NRM structures batya nti NRM tekyayina coerciveness gye yayina okuwangula obululu buli omu ali kaluluke as long as I come back in parliament ekibiina tekigasa bwekiri olwaleero Mwami Museveni yagamba nti ba independence nabo kwa Mwami Museveni supporting NRM ate ne sente nazise wa independent so kakati banana be NRM nabo bamanyi omusajja gwe yakola ki nti structures NRM sodo ne sasi mwawa akuteesa boy bevuganya tewaba atutte ki naye nga Nadduli ne gundi ne honorable Babu abo bo balina okugobebwa mu bululu tebalina kwesimbako abantu abamu NRM tebalina kwesimbako kakati nosanga nga muzeeyi Haji Kigongo oye tebamwesimbako tosobola kuba pato it's a one man show era buli omwaga
president yabayise okubalungamya kati abalungamya waataabeewo bye byaleetera obote ebizibu bajjeno bonna baddukanga nga nno ye bimunyumira kwa president Museveni bimunyumira abantu okuddukiranga ewuwe in psychology tukiina abantu abatuukirira nga bakusaba nnyo weetwala nti oli katonda era ne weetwala nti olina amagezi mangi you get exaggerated wisdom nobody nature alina but at the end of the day bw'otabaawo what will happen? So I do think that the NRM structures Bobi Wine watuukira ku Museveni yayogera ekintu ekyansese nnyo yagamba nti Bobi Wine kyasinga obutamwagala ko yagenda mu America agamba ba investor tebayinvestinga wano that means the foreign affair yaffe enough Bobi Wine obwa Bobi Wine bwa atayina na kitebe mwatula bwatuko gaba investor ne bakikira President Museveni nze mupimira ku 10-point program ayajja nazo President Museveni singa obuyinza yabuta mu 2026 yandibadde n'erigase omanyi lwaki emyaka gino ate 10 egisembyeyo byonoonese bye yakola one yaleeta rural farmers scheme nga tanaleeta NADS ne tugiteeka mu ssente empitirivu nnyo rural farmers scheme abantu nga beewola naye obuzibu bwa President Museveni mulungi mu kutandika ebintu era President Museveni bw'asoma speech ze n'akunyonnyola pre-capitalistic economy the 5 bottlenecks of Africa omuwaka lu because byayogera bikola sense you listen to a leader whom you think knows the whole problem but he doesn't have the medicine for that problem omusawo amanyi obulwadde obukuluma omanyi waliwo abasawo abatawonya nga ye omukono gwe just teguwonya muntu naye nga omulungi nnyo mukebera naye nga eddagala alimanyi naye nga tawonya kakati ye mwami Museveni nti rural farmers scheme n'agijjawo n'aleeta NADS nnungi nnyo naye n'agiteekamu ababe batasobola kusaba accountabilities kati awo ekizibu nekijja ne tuvaawo tefe banka ne zigwa Greenland ne zigwa olwaze ne tutaddayo kubuuza ne banka zino kyekizisuula because the bank is zenga ideas za Museveni nungi nnyo they are good ideas implementation yereto obuzi implementation tajina because a good idea of Museveni is hijacked by his own people Greenland nezigwa report zonna zino ezawandika ku Greenland bank because Greenland yalina amatabi okwetula East Africa eze Tanzania zote zagwa eze Rwanda tezigwa eze Kenya naye wano center headquarter wenyini wano weziyiikira netujja kulene banka nezigwa kakati n'olwekyo nojja otunulira akakiiko ka Madam Bamugemeire recommendation bye bawandiika omanyi nti Madam Bamugemeire yayitanga ba minister bitu ne balimo kakati ne batuuka ne ku ground n'olabira ddala broad daylight kwaba ekirungi ky'akakiiko ak'ebintu kabiteekanga mu kamera n'owekitiibwa Katikkiro naye ne bamuyita Now submissions, it was a very, I swear upon the living God, tewaliwo kakiiko kagenda kusinga Bamugemeire because the woman what happened exactly omulaba ba minister babaleeta ne bamubuuza nti ettaka lino ebyapa bino wabifuna otya wamugjawa Katonda yamukuwa kati nojjola bawuze recommendation mwami Museveni ne bakola omukolo mu State House nga bakamuleetedde akatabo kali recommendation nga weebale nnyo je kali oba yakasaawa kayinza okuba kali mitwete simanyi ako ne katuulaawo kakati ne tujja n'akola amasomero amalungi ennyo amasomero weegali agasinga obungi n'akwata ba minister abalina amasomero ate n'abawo okuregulating amasomero gwaliyo kirabyeyo kakati fees ez'abaana nga noono naye ayina erirye nze nasomera mu ssomero lya Honorable Muyingo Seeta kakati nga abagagga they prefer these private schools kwa bamanyi agabwe gakola ki gafa kakati ffe nga minister tumugamba minister lwaki ffe tulina buli kimu wano dabbala tulezijjudde buli kimu naye gavumenti ate ina sente lwaki tebiri mu bintu ate nga gwe minister yes secondly mwami Museveni n'akola ekizibu ekitya abasuubuzi ne batandika amasomero kugenda olaba owners b'amasomero basuubuzi education neva mu byokusoma nedda mu byokusuubula omuzadde ne akazito ne kamugendako nga gavumenti awo olaba obuvunaanyizibwa bwa gavumenti awo mwami Museveni ne butandika okumuvaako you have got ministers that have schools they cannot regulate themselves
fees will go, the burden will go to the parents. Kakati abazadde bangambye iba nayo tubadde mu corona biki nayo kimanyi fees zasigalayo nga ziri nnyo ekitegeera era n'ataasasula eyagenda bamubanja wasooka malayo then era omwana kyokka basomyeyo bamyezi olwo ebyenjigiriza bifa nali mu kalulu ke Makerere nga balonda visi aka Kirumira Professor Kirumira ne Professor Nawangwe kati aliko sirabangako kalulu kalimu ssente nga kali no ne tendekero lye tuyine ku lwe Makerere nayo business omanyi nti Senate bagigula obukadde 7 okulonda esente ziri mu kalulu ke Makerere go kamanyi nga balonda visi kwa Professor Kirumira ali mukwano gwa tata wange nnyo nga ne mutabani we ne bagalako n'omuwa obutwa gwe nga olwo abasuubuzi batandise okujja kati akalulu kakati olonda vice chancellor agenda okulembera essomero naye nga ataddemu esente zisingawo ki kyovula nga university agifuganga bwayagala noleeta tuition policy nti buli myaka 5 tuition we Makerere alinnya kumbe oyagala gobamu baana kakati bwembatta amala embadde nsasule miliyoni emu kubanga 60% erinnya kiba kitegeeza emyaka 5 nja kuba sikyasobola kukola ki kusomera Makerere because they want to turn Makerere into a research center, which is not bad because universities are ranked on research. But if you want to make a Makerere research center, atabavu tobanyigiriza tonyigiriza muzadde build other centers of Makerere tulina ettaka kabanyolo byonna balituze balimaze eri Makerere, but this is land gyewandizimbyeko colleges nigo tunenya mu bintu our education najja nakola ki muvuyo guno nafa ebbanga lyemaze mu Uganda. I have seen that President Museveni ebintu bino bikolebwa nga naye abimanyi nti baminister bano balaba tubanenya kyobola nga tuba twogera ku corruption mwogera ku political corruption naye sente z'omuwi w'omusolo ziriwa zirimba permanent secretary Kateshumba bamugoba ku URA nga afiriza Uganda sente mmeka. The president intervened. Did he arrest Kateshumba? Kazinda yabba mmeka. Kateshumba sente ze yabba mu URA ezakozesa okukomawo mu parliament agula akalulu mitwalo 5. If you have double standards in dealing with corruption, if you have double standards, sente za chogamu abazibba Bukenya ina agenda mukomera bakutesa bote bali nyayo. You have double standards, and that's the problem of this country, and that's the problem of Mr. Museveni. If you have good ideas, but you have double, yes, and we believe that. We believe that he has done something, but the implementation and the double standards of Mr. Museveni is yes, Boba. Ebirungi bya Mwami Museveni bafone be bayino byoge kwaye bebasasula nze siri mwogezi we nawe bwoba olese akakiiko ka afande nakala so bimanyi bwebiri I believe we President Museveni alese President Museveni let me tell you ate try to sign in endagano ntendo endwadde mukaga zinamutta twasayininga na zendagano ntizina kutaba na Uganda boka ate mulekerawo kwata global initiatives globally atokuziwa Mwami Museveni nga achievement because globally yagema endwadde namutte mwaba atugemene covid yakwata Dr. Namba tena mwa sente meka ngata kolanga wa dustbin mutuleke asoka tugome president asoka tugome covid tokwatanga kati olaba ne bye tugamba bino nti President Museveni mbu yaleta peace. We must have peace. It's not a choice. We must have a peace. Whether Museveni is around, whether Museveni is going, there will be peace. And that's a global initiative. That's why we have UN. My friend, to ensure that the world is in harmony. President Museveni had one second world war. Zinendagano za mawanga gonna. Because, I mean, peace is either way. Yeah. If the president wants to destabilize this country, he will be a victim too. Let me tell you, the Tujja privileges. Let me tell you, we pay taxes. Okay? Tetujja kwegayirira, we pay taxes. Man tusasula omusolo. So, government eno okulaba nti etutusaako service delivery. When the president President Museveni waba yeye malirira nga bwe yagamba is not anybody's servant. Lwaki manifesto yagitwala mu bantu? Yandibadde ayimirira mu lubirirwe naga ati kakati
bannange nze naye by the way let me tell you on a very serious note the president has done something naye ng'okikkiriza compared to where Uganda jeyava. That is true. Because we had over 25 years wasted because we were fighting. Yes. We were fighting each other to try and government handing a power peaceful. Yeah. And I thought that Mr. Museveni, the best gift he could give this generation is to hand over power peaceful to a new generation. Not to fight Bobby Wine, not to fight anybody. And I think that Mr. Museveni should go and sit down. Alabe lwaki bano batumukunde batumba mugisha muntu bambabazi abantu abali mwensa lwaki abantu tebakyabawuliriza okitegeera ekintu ekyo kikulu nnyo bw'abaddala abadde alowoleza kwenaaliya lwaki tebakyabawuliriza lwaki President Museveni atuuse ku extent nti wabayitawo abantu bamuvuma ngedda bamwanirizamu. You see, waliwo kye mutanategeera mu Uganda. There is a message that people are sending to the elites of this country. And President Museveni bwe yakuba ababaka mu parliament nga bajjawo egirimiti, it was the starting point of our country okugenda mu violence. If you have violence ababaka nga bakuba mu lukiiko lw'eggwanga olukulu, man, that's it China implication ya man. Okay. So I don't think that Bobby Wine, Bobby Wine. Yeah. Bobby Wine can lead this country, and Bobby Wine can start from atandikira President Museveni bwe yakoba. So I don't want people to believe that the president has not done something, and we respect him. He has done something. But where we disagree with the president as a generation, we have given you 35 years. You had a black check in parliament. Abalamuzi gw'abalonda. Tewaliwo intervention yonna y'abalonda. Kubanga Judicial Service Commission ne bwagisindikira erinnya limu era bajja kulonda oyo. Akakiiko ka vetting mu parliament gwe baagala gwe bakola ki? At one time Tumwine yali tumukunde yali talina na kubeeramu nga bamugulako omusango gwa treason. Kuba bamusibako treason ne bamukkiriza. Kakati amagye gaceekererwa mu parliament galina ababaka baago. Kakati ebintu ebyo byonna ebikulaga nti waliwo ebikoleddwa, but I think it is time Mr. Museveni to hand over. Obumenyi bw'amateeka muganda wange obuliwo tebukoma sayidi emu. Nti omusirikale akuba abantu amasasi n'abatta n'amala n'akugamba mbadde mbataasa COVID. Kati oyo kuba kutegeera kwa nabakyoko. Leero okubye Ashraf essasi naye nga abadde tali armed, just kwata bukwasi kasimuke n'aweereza. In a circumstance gye wandisuubidde Faruku nti omusirikale abeera ne choices. Either you can use tear gas, because bw'okuba abantu tear gas talina buzibu ebiseera ebisinga apart from abantu abalina endwadde. Ekyokubiri, but when you use a gun n'okuba omuntu essasi ku mutwe, then you murder. Kakati ate ekyokubiri ekyasinze okuntiisa nti Bobby Wine waaba ali ateeba kuba amasasi. Faruku, nze buli kiro neebaka n'ensabira era Ssaabasajja kaakano yakyogera naga nti nze nsabira eggwanga lino. Buli bw'otandika okuwulira abantu ab'obuvunaanyizibwa naga gye tulaga wakalubu, those statements are not easy statements. They are not. Leader wakyogera kasita owulira kabaka wa Buganda ng'aga nti nsabira eggwanga lino, kirina kye kitegeeza nti tulina direction gye tukutte etali ntuufu. One, yaliyo mu lutalo yamanyi ebyaliyo byonna Uganda agimanyi. Mugamba ffe aboogera tetumanyi. Mugamba ffe mwatugema naye Mwami Museveni yamujamisa. Kati bw'awulira abantu abavaayo baatagema nga beboogera nga bali mwensa ne bagamba bannange abatta abantu be baani mutuwe ku lipooti abantu bafiirwa baabwe. Kakati awo ng'omanya nti emirandira eggwanga lino gye likutte tugenda wantu wali. And I believe that. Okay. Mwami Museveni choice gy'atwala tejja kubeera nnungi. Nti olwaleero okuba abantu amasasi 56 ne bafa. Naye ozimbye obukyayi mu famire ezo obutagenda kukoma. Muntu yafiirwako abantu baabwe. I don't want Mr. Museveni to leave power ng'abantu beetamwa n'ekigambo enaali. Leero olese baamulekwa 56.
ate nomala n'okola ka video nga gwoli ne muwala wo. Daddy, can you say it's for us, not for us? So gwe ababo bali bulungi, ababalala bafu. Ate nojja n'okola statement ng'oyambadde ekyambalo ky'amagye, ate nomala nti ogenda bakompaseti nga so tutuuse ku level. Kakule Faruku omuntu n'aba akoze ensobi. Nandisuubidde nti oyo omusirikale yakubye Ashraf essasi yandimukutte n'amutwala mu mateeka. Bw'aba abadde mumenyi w'amateeka, bw'aba abadde mumenyi w'amateeka. First of all, they want to create a perception. Abantu abali ku Bobi Wine bamuveeko. Kyovula nga basookera ku bakanyama ba Bobi Wine okubakwata ebintu abyetame babiveemu. Leero bantu bangi nnyo aba people power abalabye Ashraf nga avaamu omusaayi abatagenda kuddayo. Kitegeera abatagenda kukolaki. So they want to instill fear. But Bobi Wine has outlived that. He's very courageous. I think he has shown all times, all characters of leaders. Yeah. One is courage. People dying. One is evident. Bobi Wine bwe yayambala bulletproof nasigala nga ali mu kalulu. Ekyo kikulaga nti ekintu kyaliko akyagala akimanyi era alina courage. Secondly, abantu bonna bewase wandiswede nti abantu tebasobola nakusemberera Bobi Wine nga Mwami Museveni bwe yagamba nti bw'okwata esati yenale munogikanyugaawo bajja kutya okugikwatako. But abantu basigadde bawagira Bobi Wine ne mu bitundu gyakoze eki gyavudde. So okukuba abawagizi ba Bobi Wine amasasi tekikolera Mwami Museveni, n'okukuba abo abannoopa amasasi tekiyamba Museveni. Kiyamba abo abavuganya Mwami Museveni okufuna public sympathy. Kyekikubizza bali abavuganya ono kazanyiikirizi yani ono waffe owannoopa Segirini yafuna sympathy mu bantu. Manyi kadi bali tebagenda jimu n'atuza akakiiko obufofofo kiro saa mukaaga. So ekyokukuba abaana bano kyongera Bobi Wine kyongera kukyayisa Mwami Museveni. I told you this election is a vote of trust eri abantu. I would have expected nti we baleese abakulu ba poliisi abapya. Lokechi yavayo n'avumirira nongamba Lokechi yavayo n'avumirira bano abaali bakuttaani baali bakuttoono kano akeesimbyewo abantu ke baagala ennyo ani mukwano gwange oyo Katumba baali bamukutta abasirikale ne beekuba, which is lack of professionalism. So nekuba nti police kyalina okukola is to go back and build a professional army and a professional police. Kati Ashraf olwaliro omukubidde ki? Because even when we look at the rules of engagement of security, is not armed. He's not armed. You didn't tell him that we want to arrest you and he has refused the arrest. And this is a campaign time. He's on a rally. If rally babadde bakwekwa rally na kulali. Bobi Wine yadde atambula n'emmotoka ze. So I think that the use of gun in this country n'okulaba nti abasirikale baffe tebali professional kimala kyekigenda okutuviirako ebizibu. Singa essasi eryo limiisinze ne likwata Bobi Wine kasinga tuliwa. So there is a lot of work to do sincerely. Luli bwangamba Jeno yakola ki yakwasaganya ebintu sezonga zino siyigwe zikakatako tusubire statement okuva wa Jeno atunnyonnyole. Olaba ekizibu ekiriwo kaakati nze kyendabawo bakamanda abali ku ground abo be basinze okuleeta obuzibu. I don't think that omusirikale asobola okwetumiikiriza n'akuba omuntu nga talina order ekuba. Sikirowooza nti bino biringa ebikyayisa Museveni bano abakuba. Sikirowooza nti bwekityo tebali mu kuttaka Luuka. Ekyokubiri bakamanda abo abamu abali ku ground nabo gavumenti balabika baagiko because I mean how can you shoot somebody nga tomugambye na kintu kyonna n'ovaayo n'omukuba. Kakati ekifaananyi ekyo ekyashirafu kikulyetinza sympathy y'amaanyi nnyo mu nsi nti n'abannaddiini abandi badde bavaayo okugamba nti banne gavumenti eno nungi nabo tebaagala ku associatinga nayo. Ne bano abaffe aba Bobi Wine fe abannuupu b'oyagala okutiisatiisa to instill fear bajja komawo bajja kujja. So at the end of the day ogenda obituliramu nga Mwami Museveni tebimukolera. Sekede kati omusirikale tagenda kukwati. Singa babadde babakwata because I believe there are errors. Mu mirimu gyonna mubaamu errors. Kwa nabo si bamalayika mubaamu errors. Ne errors zino ez'okutta abantu zisusse
kirabika ng'ekigenderere omusirikale afulumya atya sekendire waliwo abaagala oyiwa ekintu kya Mwami Museveni nga bali munda mu system. Mwami Museveni alwana entalo bbiri, alwana n'abali munda abatya obugagga bwabwe obugenda okuyiika. Museveni is becoming a liability because the more the skies are clear, the people can identify the real thieves. I don't believe that 70% of the money that is stolen is President's family alone. There are even opportunists in government abasuubuzi babbuloka batalina mirimu bamwenda bakolawo nebe bafuga government. So kakati waliwo abatidde abaga we sacrifice this man. Yeah? Bobi Wine tasobola kukola ebyo byonna bintu nga tayinaayo bali mu government bamuwagira. In fact Bobi Wine byakoze biri exception ne Besigye tebabikolako. This is a guy Nupi yakawangala emyezi emeka mitono, yakawangala emyezi emeka Nupi mitono. Ekintu Bobi Wine kyavuze tekisoboka kuvugibwa nga tekirina babwongo. Wala bagala okuyiwa system ya Museveni gaga tumuveeko tumuse sacrifice tata umbulira abyo abyogera nnyo. Teri government gye bakuba nga bali munda tebajagala egwe eyo teriyo. Abali ebweru tebasula government sebyokuba bano bashyira pa amasasi waliwo ababiri. Yes, abagala Museveni ayiike bamayinja kunywera njaga mu bantu. Ebyo byonna bisiga ekifaananyi ekibi eri President Museveni. Museveni alina kukola kyakati mulimu abali munda ye teyagaye nti alina fayiro ye yagamba wano ng'ayogera ebunyolo. Bobi Wine ngenda bagulamba malewo ekyo nakyo kisesa. Bobi Wine you can't buy off Nup. Bobi Wine abamwagira bali mu butale kati eyo nembalala ogenda gulayo. And this is the president ayogera kuba n'abapika abaliwa bloga bani abo twala tugende ati era wagenda kumerawo abalala tusobola malawo opposition. There are people who don't love President Museveni personally just like that. Tamwagala. There are people who don't love President Museveni olw'okuba bayina ebintu byabwe. Gomanya abayavuwala gwe nga President Museveni akutta obuyinza family zaali engagga Obote tebalina cabinet, Bamini tebalina cabinet. Banyini Kampala kati be banyini Kampala. President Museveni wavaako kati abagagga 10 abasooka bajja kugwa because these are government parastatals in the faces of individuals. Ezo nazo interest ziri awo tebagala kugenda. Museveni ngali atudde kazito waliwo batamwagala nga bali munda nga ye tayagala tayina nsonga era nga bw'omugamba nti lwaki President Museveni tumujjako, he will not give you a clear reason. Tayina kakati ne wabaawo fe nti I'm not a radical, I can appreciate what he has done, but I think time yeino eyokuwaayo obuyinza eyo kategole weeri eyaffe beeriiti abatajja kuwemula abatajja kuvuma abatajja kukolaki abajja okugera ekitunga bwe kikolaki. Ne wabaawo kategole kyendala kati ne wabaawo kategole gye basasula okuvuma genda omutuwemulireyo kino. Talina point gyayogedde talina analysis gyakoze just nga ye muwemuzi. Abo nabo gye bali kati n'omugamba bano ate family zaffe zafa mu lutalo batasasudde. Abo nabo weebali kakati ne wabaawo abakyaye Museveni nga baali bamwagala but of the errors ezikoleddwa security. Kakati osibye abantu mu makomera abantu abali mu makomera bayitirivu nnyo family zaabwe zikwagala. Eyo kirasi weeri be babbidde ettaka nga tabamanyi nako nga president tamanyi nti ettaka lya gundi balibba naye nga bakubikola bakumiwa. Kyovula banga abasudde Mwami Museveni si be ba Bobi Wine bano abali munda abo ababadde babba ettaka ly'abantu nga bakomebwa magye. Museveni has transferred the anger. Have you ever seen Museveni physically come and stealing it? No. But everybody will identify the people who stole my land were soldiers. Museveni's people. Because everything comes back to Museveni. As if taina cabinet, as if taina ba minister, as if taina. Lwaki biddira ye kennyini
buli kintu Museveni kakati eyo nayo kirasi weeri ne tujja tuba ne generation cause generation cause nga yo weeri weevu nga kya eyo yo weeri weevu Uganda eri mu kuyita mu nkyukakyuka ogwo omuyaga nagwo weevu nti abaali bamanyi olutalo bagenze bafa abaliwo tuli baana bato kyovolanga otunuye emyaka gyaffe music industry biki bonna myaka 4 3 4 2 eyo weevu weeri ne wabaawo gurupu endala ffe twagala kulaba ku mukulembeze mulala obaani oba Bobi Wine oba Katumba we want a new president eyo nayo weeri bangi bazibu mpasiza ku mulembe gwa Museveni enjuma njizimbide ku mulembe gwa Museveni I want to see another curiosity omwana yatakitawe namugane bambuza mu kooti lwakitawe wa Mose sirabanga ku mulambo yali agala gula kati abo curiosity kwebayi so zino zonna diverging ideologies nezijja zisanga omuntu eyeetegese omuntu atayina nnyo mukululo gubadde mu gavumenti ye Bobi Wine kati bino byonna abo bonna benjogeddeko bamukkiririza kyekimufudde ow'amaanyi bebabaka ettaka basirinalizoni lwaki Museveni muvuma abagala okulaba ku mukulembeze omupya abantu baffe baafa bonna abali mu gavumenti abali mu gavumenti abakoye system Bobi Wine abanyweza bonna n'abanyweza kati oyo oba tojja mukuba nakugula tosobola mukuba nakugula wabula mwami Museveni ekigenda omuleetera obuzibu oba ekimuleetedde obuzibu gurupu ki esinga gyalina agikoleko eyo gurupu ki esinga si weevu yesinga amaanyi eyo gurupu ki esinga webanga weevu eya 70% youth eyemujjako bujja terina kyeyagala ayinza gigula tasobola ate anagula yonna Uganda ate anagula eriwa mu 1980 weevu ya Uganda oba ya Kampala 1983 Moi yatuuka ekiseera nga baminisita abalondera ku makubo gundi yatemye kakati olwokuba Pulezidenti Museveni muyeekera bali mwenalemu tebajja kutema tebajja kugiddukamu bajja kusigalamu nga tebalina kye bakola babeerewo in other countries NRM singa eweddewo singa batema oba singa tulaba emergence of other political parties but because everybody fears to live let us be obedient but we pull out kyebaliko they pull out silent yes yonna mwami Museveni gyatambudde ndagayo development yatuuka wano ebuusiya n'alonda n'omusajja n'agaka kakati gwe gwagenda tubeere fair waliwo gyakoze wali development no I'm saying ani gwakutte nti His Excellency oluguudo luno olw'ennamitamba terwakolebwa ani gwakutteyo nga Magufuli His Excellency Magufuli yasimba layini mu banka nga bajjako abantu eguzina kuba mukazi oluyi ku counter yali tamutegedde nti president bamanager waggulu ne badduka bayita madinisa kakati gwe buli wotuuka mu kitundu nga waliwo eyali oluguudo naye ng'olyese manifesto notamukwata naye nga olyese manifesto naye yali oluguudo tomukutte kakati ogenda kuluddamu mu manifesto yo oba wakolagana n'eyali oluguudo nga mujja ddukolera buli manifesto lubeeramu omanyi waliwo enguudo ezibeera mu manifesto nga ministry ya works lwe luteekamu nga lwababbi kubbirako sente we are going to do it nga mweruli aga Katonda muggulu nga mweruli nga baaluteekamu ne minisita ajja bamugewa olwo lutulekere baaba ke kasiwa kaffe Jono Katumba Malanga akajja ministry ya works jagoddeyo labe video yagamba no corruption simulabangako ye mwennyini speaker nagamba ki speaker teyakiza ati abamafia gye bali mu government is number 3 mu ggwanga yaga they are mafias in this government mafia bano bali ludda wamba kakati munnange ebyo nane bijja bikoleraani Bobi Wine byonna abantu bano bonna n'abawumba nti mujje tugezeeko kati ekintu bali realize in fact Bobi Wine ekyasinze okukolera mwami Museveni people have realized nti ekintu kyabwe kinnafu
nti mwami Museveni munafu. President Museveni bwatuukira okugamba nti ngenda ggula Nuupu nga watugamba dda nti ffe tuli bani banjaga bali tebategeera. They don't know anything about politics. Bobi Wine is a musician yaddeyo mu by'okuyimba. Now you are buying hooligans to come and help you to run this government. You are buying hooligans. Yeah. So kati Bobi Wine woba otuuse ku level nti ewuwe gy'okima abagezi bajje bakukole ki noga Nuupu nafu ate ekya novayo n'ogamba ye mwennyini yayebyogedde n'aga president kyoba obwana bugezi nnyo obwana bwa Nuupu. Abaana bwa Nuupu bwe bajjamu enaalemu mubayise bulungi ate mu ab'enaalemu temanyi kolagana n'abaana bato. These are statements of a defeated general. He has realized the power of the people. Now he has to change. Bobi Wine bamugayanya tabukidde wano Kampala naye nge wala teri ekyokubiri ogikolera wewe President Museveni kyalina okukola nze kye nagambye nti ku ziri sectors zenjogeddeko ennya nti olwaleero twayimbanga nga helicopter ziyitawo bayi Museveni nga ffe tubayibula helicopter yaki. That's how popular Museveni was. Kitegeera nga President Museveni ali nnyo mu bantu naye olwaleero bwe tulaba ebintu ebigenze mu maaso n'okukolebwa. So President Museveni kyalina okukola is to accept okuwaayo obuyinza eri omuntu omulala. Teri atasobola kufuga ggwanga lyo because when you were the president you get advisors. Amawulire nga sectors zonna nammwe olaba batuka okugenda basasula YouTube mbwe bijje ku mifo ky'okubawa ssente. I don't believe nti NRM yali erabyemu abamawulire substance. Tebalabangamu magezi. Ndaba baminisita be babawo. Sokola baminisita be babawa sincerely. Kati olabe sector. Olabe ani gwe batadde mu energy. Ekyokubiri teri government etalina mawulire gaayo. NRM talina mawulire gaayo yongayo. Kakati wandisubidde nti party etalina mawulire yandirayinze nnyo kuba abalala ate nekwatagana nabo bulungi. Abaana abo Bobi Wine batambula nabo. They are doing those jobs for free but in a difficult situation. Okay. Kakati munnamawulire nga mmwe kiki ekigaana okukwata munnamawulire n'omuwa obukadde bwe buta n'omugamba go and cover the NRM projects. That's what was said. But they prefer to bring their dubious laws after eating money to force you munnamawulire ye akube minisita eyatutte biliyoni ng'ewuwe mwavu ne mwogerera covid mwabazimba apartment ne olaba munnamawulire the COVID-19 nogaako COVID-19 gwe bakuwaako mmeka. It was a windfall of money. All the sectors were given. So bannamawulire abamu ne babidduka ne badda ku page zaffe babbanzibe ye NRM yennyini yo temanyiiko bintu bya diplomacy. Oli amala okulya ssente ate ayagala nze nkola lwampaka gundi tomuteekayo bunti yeno nosikoleya. Kakati n'abamawulire nabo ne baga kale gojja okutunulira amawulire Bobi Wine kasita gwa abantu nga badduka naye baani abakizimbye ebintu ebishaping ensiga emawulire tumanye ebiri eggulu singa wa amawulire tabitu. Kakati Bobi Wine akola alternative n'ateekawo ezize zirina numbers mainstream media neti. I can authoritatively tell you mwaba YouTube mugenda kusinga TV era Archbishop omuliro gonna yagufunidde ku social media yagufunidde wano mumwe mainstream tesobola mukuba emutya. Kakati tufunye media echeckinga society. Mbabana ba social media bavuma tebalina mpisa. They don't have morals. What is the definition of morals? Is it morally upright when people are stealing money and we don't talk about them? That is moral. That's the moral now. Ababbi boy babanga tebogera ke yo moral. You who sets the morals and has setting. Ezensi. Good. Mutuleke. Social media ejja kucheckinga abantu. Social media kiya. Because as Bishop okimanyi. Banne bonna ne badduka.
mainstream yamutidde tebasobola social media negamba kubanga ebirango mu mutuwe nawulira omuliro agudde Archbishop ku level gy'aliko ne following gy'ayina ey'amaanyi okuba nti yawulidde ku muliro nakabannaye babimpadde abaana bamanyi omwana ajjamu esaati n'akwata kabbiya n'akoleeza ati babakotogera Archbishop atambulira mu motoka n'agamba kankuwe Archbishop atambulira mu motoka byebibala bya President Museveni ye generation ebyo yeyo generation gyazimbye nze sibanenya nakubanenya nze tubangamba nti abantu bavuma abaana bali Saudi Arabia omwana ali Saudi Arabia abona basula mu biraalo biki nga foreign ministry tebafaako naye ng'aleeta omusolo wano mu Uganda agenda n'akola n'akomyawo ssente wano ng'ababbi abali mu gavumenti bazifulumya ate bweru omwana zaakoledde ate boy bazikamulamu mu musolo nga badde bweru nga beeyagala so I don't honestly bwe ndaba abaana abo nga boogera omwana yeyambula mpulira ennaku n'akoleeza omuti ne kabbi mpulira ennaku n'akuwa mpulira ennaku kwa nze sisobola kukikola naye nange singa nali mu mbeera gye balimu nandikikoze tutuuse mu kiseera nga tetukyalina kyakusalawo ng'abantu bano bajooga ensi ne bajooga ensi ne basigala nga basigala kutugamba munaakola ki no embalala gundi gyali lockdown simanyi sigendanga gyali ebivulu tebiriyo amabalasi magule kweli boss simanyi ate sinywamuko video toziraba sinywamuko twatere embundu twafuna obwogere badde simanyi okakasa kati n'olwekyo nze abaana abo benda ba ku Facebook ange eyo kati ate eriyo abangi ababagoberera awo wana wagambira mwegendereze olaba ange tugenda tuka ekiseera abasajja bemuliko temubasobola tugenda tuka ekiseera nga abantu batambula nabuso nze neralikirira anga sagala tutuke nze obusungwe eyo junior sagala ogenda nolaba omuntu ng'ayogera bintu bino bijja kuggwa ogenda nolaba ng'omwana ayogeza obusungu nga yava wano agenze kuba kyeyo n'atuuka eri okuba ekyeyo kye n'afuna obusente bwe n'akomawo wano okukola investment kesisa akaduuka ke n'ekaggala alina right ng'omunauganda ye yalowoozezza nti kyekinakola naye obuzibu bwavuddewa the timing bw'ogamba nti akalulu bakongezeeyo emyaka 3 oba walidde oba ekirowoozo kiba kibi ekisinga okuluma mu byonna Archbishop nti ate tuddemu tukwate mu constitution kyayagala era kyekitegeeza mu myaka 3 president tumwongere ki tuddemu tukwate ki constitution nga abanaddiini baavuma abamemba ba parliament nga beeyongezaayo emyaka egyo ebiri secondly Archbishop kyeyayogedde that's not constitutional. The President of the Republic of Uganda must be voted by the people. Tamu ye ina kuongezebwayo bantu be bamuwa mandate. So si kutuula eri netukati bannange kakati polio mungi mujje banne tukwate ku constitution tuongezeeyo mukulembeze. We are setting a bad precedent for this country. Archbishop yabadde under pressure yabadde Archbishop nze kindabikira ekibozibozi ekyo kyasookera wa mukoddomi wa President Bright byabiramu President bwe yali embalala yamugamba mukama wange tulonde kati COVID yekoze ki yeeyongedde ebibozibozi byajjira why President Museveni Longole believed that he can put COVID restrictions, impose dubious laws on the Electoral Commission. Akalune kagenda smartly. But now President ali mukattu, people dying of COVID and many people dying. Yeah, true. We don't have enough machines in Mulago. President Museveni akawuka engeri abantu gye bakeesiiga y'amaanyi nnyo. Kati Bobi Wine n'abantu be tabalinaako control bajja wiringire. Bobi Wine ne bwakira ku makya n'akwata ekizimba naga banneete mujja bajja kujja. Kubanga bo bagamba nti ebintu byonna bye tuyiseemu emyaka 5 omuntu toyina ofuwa enjala omuntu toyina mirimu omuntu okola ki
covid yananemesa okulaba ki Bobi Wine ekyokusatu mu kapu ya Bobi Wine teri bafa tewaliyo bafa abafa baliwa mwena alemu kati hey ye equation yeta balancing soko linde ekyo kyokka ekizibu ekiri abavubuka bagamba bati babagamba ene gye tugenda bulijjo be basinga okuba emigofa abakasiga nga tetufa teri bafa bakibedinda beeno be bafudde abanaddiini covid yeetooloolerawo eri abali mu field teriyo mulwadde wadde akolona abavubuka bano bannaye omuvubuka okumugamba nti asigaleyo mu nnyumba nga talabyeeyo gye yagenze jjo Bobi Wine yonna gye yayita ekyokulya kibishopu si yeyandibyogedde basawo nti bandigenze ne bakwata abasawo bonna ne bafuna statistics Bobi Wine bwe yagenda eggulu 5 bafu olukuŋŋaana lwe yakuba egundi ne bakwatibwa you must have data akakasa so that you have a correlation of the impact and what you want to do bino okubalansinga tebibalansinga kaka in absence eri sidinga abafa Archbishop ekyokubiri nze nga yakola psychology alayika yatula ne banne abanaddiini bani abatula kule bonna kiganda yamwe alayika yatula ne banne naye nze kyendowooza nti banoonya anakisoma atatya akimire okitege bali ne baga fete tulina maanyi ago manyise battle of numbers singa teyabadde ye nga mulala yakyogedde bye bamuvumye bitono ne mainstream yandimulidde naye babadde baagala kakati ate ne Archbishop naye alayika yali tasuubira the reaction bwetu he was overwhelmed by the reaction nakola ensobi ey'okubiri eriwa kwe kukomonaga nti bannange si byange bw'oyogeranga ekintu Archbishop yakoze ati tokyusa position kyekimukubya kati bategedde munafu buli wotandika okankana nange munena baddeko abaana nga banvuma nedda toboogera nanko era bajja kuvuma Archbishop yakoze yes Katikkiro gye yakola okwogera ku babbuloga nti gundi anvuma ekyo tebakikola oba wetadde ku level emu nabo Archbishop Saabasumba kwe eri Catholic Church ffe tuli bakatoliki ekereziya naffe tugirespectinga tokyusa togamba tokomoga natudde negundi ate gundi era nenamwega nze saatuddeko naawe kakati he was overwhelmed by the reaction abakatoliki abali mu gavumenti ba speaker ba vice president ba miyingo ba minister nabo ne badda ku mabbali teri n'omu yavuddeyo ganti bane Archbishop kye yayogedde kisoboka kakati ate ekibiina kyenaalemu kyennyini nekiga nti ekyo kye yayogedde tekikola n'abeeri nabo ne bakola ki Archbishop bayagadde muzanyisa bazanye Archbishop yenna eyaluse omuzannyo guno musajja mugezi ng'ab'ekibuli twakamala obakwitisayizinga okufuna 11 emmotoka kati ate owaffe ye yagambye ebitakolebwa ebitaliyo nfundako new'ekibuli eyatwala 11 n'asirika naye owaffe semateeka tuddemu tugikwateko ani amutomeza kuba oŋŋamba nti baŋŋambye mbyogere ate gogambye yabigambye ye nakivaamu Archbishop tasobola kwogera yamugambye abyogere alayika munene kakati n'anoonyaayo bakulu banne munnange baneekwatakwatako okumanya Archdiocese tulina nnyo abakatoliki the position of the church teyogerebwa Archbishop omu bonna abaana balina okutuula ne basalawo position ya Catholic Church kuba bonna batuuka ero but ne banne bonna
basirise era message yaabwe ya Christmas wagiwulidde mukuume emirembe security forces tewali yavuddeyo gati Archbishop kyeyayogedde kikola ne banne bennyini kati olutalo kitegeeza ki kino Archbishop oyogedde ebintu ogamba waliwo eyansindi ate eyansindise nti ate alimba oyo ne boogamba nti abakugize abapate ate bagamba nti kyeyayogedde si ki kyekitegeeza kiri kimu nti politics is risk. Archbishop omulaba kakati byamaze okwogera Mwami Museveni waba alina ekintu kyaleeta asooka n'akanyuga y'ejjinja alabe kye babadde baleeta kizito era Archbishop olwamaze okwogera enkuŋŋaana ne bazikolaki ne baziwera district 10 isireka olwa covid tetugenda kuddamu kukolaki kukuba nkuŋŋaana district 10 baziweze nga kiba kitegeeza there was a meeting between powers nga ne Archbishop mwali nga balina kye baagala okuleeta ekizito ne bakasukayo ejjinja bati naga tugende mpola mpola tuleete kiri kino tukiveeko because akaluluko tekabali bulungi baali baagala kwongerayo gwe ye yabadde mission mission yabadde basozezaayo omutwe gwa Archbishop bati ye Museveni yetafaira mu kintu asooka nadda wabbali ati ne bakasukayo ejjinja n'ateekayo omutwe ate abakatuliki bayitirivu nnyo Archbishop asooka okuteekayo naga tuleete kiri tugende wabya bakama era okumanya byabakama naye meeting alayika yagibaddemu banne bamweganye banaddiini it wasn't for good faith ekijja kyabadde kizito nti tosobola banaddiini abo balina coerciveness y'amaanyi nti ow'ekibuli n'owerubaga n'owaki n'owa namirembe bakwatagana naye ku luno olaba bamuleseeyo kitegeeza ekizito kye baayogerako bantu bakkirize n'owabalokole n'abigaana banze sibumanyi saaliyo Bishop abijjawa kaakati Archbishop nga gavumenti emaze gavumenti kubanga olina okukitegeera nti Archbishop atukoledde obuzibu nti Catholic Church erina okusigalawo even after President Museveni. These are institutions. Archbishop kye nandisuubidde yandibadde nnyo mu kulyowa myoyo kusomesa katiisimu kukola zi foundation ezo eziyamba abantu ebyobufuzi babireke. These are battles of politicians. Politics wa Uganda temuliimu nsonyi na kuswala. Kinnuma nnyo Archbishop okuyingira amazina g'enkima agalimu omwana n'ayogera ekintu omwana n'akola ki so kyaki erina okuddako emabega ebiveemu naye sente nabo balina projects zaabwe President Museveni abagamba banne mbabeererawo nange mujje mu mbere kikulaga amaanyi ga Bobi Wine yeno tayimu yeno ey'okumuyirawo omubiri ekyo kikulaga nti Bobi Wine si mwangu. He needs a combination of every institution. Kyovulanga position ya Mengo tetegerekeka. Leero bali eno, nje bali eno. Yeno time Archbishop government eno bweddako. Ajja kufuna munnyo abasafe abamo abanani abamonko kiwangamba luli nti ebintu ebiri serious tebavaayo babadde balina kyebagala tebatuukayo ayagala kulaba abanaddiini ne institution ezimuyirawo omubiri mu time kubanga Bobi Wine ono abadde ayingiridde nnyo Catholic Church agenda n'asaba agenda n'akola kyagenda n'akola ki kati baagala mwesamba bakatoliki ate bamwesambye bano ye Archbishop yekka yalina position Catholic Church si ye position yekola ki anti jeyina ate atwala kati ate yewe Kinda Mityana ziwa kati ate yakulira Catholic Church mu Uganda they go on rotating. Ani yabadde alina okubyogera so oli owe Mityana obono eyabadde alina okubyogera it would be a letter of all the four
This is the position of the Catholic Church. Ye yabyogeddenga Ssaabasumba endowooza ye nga ye bali tebabiriimu tebabimanyi kakati ate n'agamba nti natudde ne bannange mu Interreligious Council nabo ne babyewakana kakyetegeeza byasigadde bibye kitegeeza yafuuka politician omukulu ono atannafuuka kakati awo yabyogeredde mu position awo nga leader nga ye kati awo naffe anti waba yabyogedde nga leader kitegeeza bali banne yatudde nabo be bamutumye kati yabyogedde nga munaddini ekyobunaddini tukijje bali tebabeerayo kati ate si politician ekitegeezo kya politician tukijjemu kakati awo yabyogedde nga ye ekizibu kya Uganda kyendabye ebisooka bye tusembyayo abannopo twagamba mwami byabakama kuva dda in fact nakugamba nange nali omu kubakkiriza nti akaluuka tekavibaddeyo from the start but you cannot say that you are going to extend an election ng'abantu bataddemu sente zaabwe nnyingi democracy is expensive in fact sente zetukozesezza mu byokulonda bino zandizimbye amasomero okuba obululu kyandikoleddwa mu ntandikwa ebyo byonna. The problem, we don't have a dialogue as a country where people can express their views freely. And in the case when you don't have a dialogue and you still have Mr. Museveni is the one who gives the direction. And at the end of the day, we are okutomera najjukira okudda mu Archbishop ate bamwogerera ebyali birina okusooka. That message of the Archbishop and Byabakama would have come from the beginning. Never to Parliament. The president failed to seek emergency powers. Those are all errors. You have 430 MPs. They would have debated on the programs about elections and give their views freely. Akalulute tukagendamu. The position of Parliament. Okay? But now, the president didn't go there. Nebasigala nga babuuza ye sabo tukakutegekere tutya. Scientific oba normal. Tumaloka yingira katabuse. Kati tumaloka yingira katabuse. Omwana mukuba buli wamu. Bana abawuzi b'obunyama abo President Museveni bw'atabejjeeka. Abo abamutomeza. Yatomera. Kakati tutuuse mu kalulu. Ennaku 27 twakatambulako ennaku 38. Abafudde n'abalwadde tukyazzaaki. Kiki kigenda okukyuka mu nnaku 27? What is going to change? Because even if after elections, we still have to go back and we have machines in hospitals. The problem is not an election. The problem is the capacity of our hospitals. Cheyewala. Kwata ababba sente aba ministry basibe. We can Tanzania tezalonda. Ensi yaggwawo. Burundi teyalonda. Owa Ethiopia yabagemerawo. Na nze tamu yange weddeko nesigenda kuteeka kalulu tiguliri joni nemwe pakira ko najikuba kakati ate Uganda teringa Ethiopia because nafa abannopo twali tukirabira ddala. These are not normal times. And in a normal time, what does the constitution say? You see, in an abnormal situation, when you have abnormal leaders, you will get abnormal results. Together. There was a parliament. Byabaka manager, nebyo bipolice bye. Kakati twagala abantu 7 mu campaign. Netugamba honorable. Byabaka ma justice. Watu sotya ku nambe. Ye watudde nani okola abantu 7 ku campaign. Tuba tuli awo. Atujje ku 7, atadde ku meka. Jike tuba abantu wabameka 2. Twe kubendobo. Atujje ku 7 atadde ku kiki. Nituga watudde nani sebo okongeza nambe. Gatayina kyatugamba. Police n'ebitongole ebyokwerinda tebyayina bumanyirivu bumala va ku keeping a land order. It's now keeping a disease. Tukyali mu nkola enkadde za to keep law and order honoraries. No, now we are keeping an infection. Virus kintu kizibu nnyo nti kikyusa DNA. Era kyovulanga Bungereza COVID yajja kubya weevu ey'okusatu. Nti virus kye kizibu kyeyina.
DNA yaye egende ekyuka kibula nga viral diseases ezo zakulwanisa kamanya eddagala lye mukawa ne kategeera embeera ne kakyusa ne kajja nga ateka amaanyi kati covid atakuba kati ate mukambwe ennyo asinga kali amaanyi virus yo bwetyo bwekola egende kakati ekyokubiri mwami Museveni n'atugamba by August anaddamu okwogera ku byakalulu olwono tukyali yaddeko enamba tezinnalinnya by August addamu okwogera ku byakalulu ajja kuba musiru nnyo tukaba president alayika alumirirwa abantu kasita bamugamba nti mwami Museveni covid yakolera nnyo gwe wali ku TV weka n'abatakumanyi baakulaba ratings ziri waggulu kayingire n'ayingira nabagamba naye ndi mukadde nnyo sikyasobola kuba nkuŋŋana nti atofaayo waliwo kye bayita scientific bo baagala mane ne bamugaa nti ebyekuŋŋana naga sisobola kuba nkuŋŋana nkaddiye nti waliwo kye tuyita scientific nababuza scientific ki chemical ki nti chemical eriwo mu scientific eno ojja kumiitinga abantu ab'olubatu bonna nga babakoze eki abatestinga kati president Museveni agenza okutuuka ng'ate Bobi Wine abantu bangi nnyo ate yamiitinga batini ebitakola mu mawulire politics is perception president Museveni naye ayina okulaga tyalina abantu ye perception goloza lwaki America ekwata emizinga n'egisa ku North Korea nga tegenda gikuba ennyonyi ne zeewuubira mu bbanga emizinga n'egija perception tukiyita psychological warfare for abasoma psychology Rwanda deploying a special force wali ku boda yo nga tazze kulwana Uganda neti sate kayungudde kano is psychological warfare so muzeyi bamusetinga ne bamuyingiza ebintu by'ekiyaayo bafune mu ssente mukwatirayo bone balya kakati president yesanze mu kiseera Bobi Wine abantu bajja mu malwaliro tewali ddagala he wants power like it or not he is power hungry kitegere president Museveni obuyinza abwali police etta abantu masikize yagamba okuwa abantu tetuzirabanga kakati abantu bafa ababuvunaanyizibwa bafudde emulago ebyuma tebiriyo n'okusejeni bakaleeta mupya kakati nga tulina okulondawo had choice naye ng'entandikwa okutuuka eggwanga okubeera wano byaviira ddala mu ntandikwa yali agamba nti bannaayi neeyongeza nyenze mu parliament kiba kibe nsiikinze naye state of emergency taamu yange eggwako mu May taamu ya president bweggwako speaker akwata obuyinza president Museveni kyekyamutiisa yatya speaker kubanga speaker okwata obuyinza emyezi 6 abasiba n'abamalawo nga speaker tegaye president bwe yeeyongezaayo naye nanti eggwanga lyetemyetemyemu nnyo kanneeyongezeyo omwaka mulamba ng'eggwanga bwe liddawo nga bwe tutereeza nga president ali lwaki tulalunda nteeza so president Museveni okumujja mu kibalo abazungu bwe bamuhijacking so byabakama yakoze mistake kwemeriza campaign secondary nze mwanalisensi yange nga bwenda bye bino ebitundu Bobi Wine byabadde alinamu obuwagizi obw'amaanyi nga NRM egenda kunamayo nabana omwana oyo alinnyeko ewakiso Bobi Wine alinnyeko e Masaka ebitundu bye bamuganye 10 secondly byabakama has declared a state of emergency tabuyina obwo obuyinza tekisoboka tekiri nayo he has declared a state of emergency mu constituency 10 nga si parliament yekikoze byabakama isi as COVID oli musawo the minister of health should come not the EC that we have looked at the statistics as the Ministry of Health. Whenever Bobi Wine has moved, the cases increased. So we have written a letter to the EC. That's a normal procedure. Yo. Ebyo bye tugamba. Netugamba byabakama tugamba abantu olusavu byo wabigazeeti nze.
because in Uganda it must be gazetted ne lifuuka etteeka kakati buli woleeta amateeka teeka ago nga tegali gazetted bagakubamu ebituli ate onamukwatira mu tteeka ki kivula nga bagezi babo bwe nti waliwo tteeka lye babako kati babakwatira mu tteeka ki they are in an election the constitution gives them a right to identify with their leaders the constitution the supreme law of the country eyogera ki ku kulonda kakati president Museveni constitution woba oyagala ogisinza amaanyi genda mu parliament etuule bakole bamukolera amateeka ganafuga okulonda ne tetulina namateeka gafuga kulonda mu abnormal situation your constitution eyogera ki mu abnormal situation it's not president Museveni and byabakama to determine where the destiny of this country is going because they are using this situation to get their own selfish ideas which is unacceptable. We have institutions but you don't undermine parliament ne byabigazetinga oba byakunyumyamu bunyumya nti omuntu etumukwata nga tayambadde masiki tugenda is it gazetted is it law so kintu kino kyandikoleddwa kitya yandikirese the government should learn how to play politics abasawo bandiwandiise ebbaluwa ya parliament netuula neraba condition eggwanga gye lirimu nabo ne batula ne bakola ki ne badebate then ne basindikira isi byabakama nti munnange naffe ng'amasiga agafuga eggwanga because isi is an institution too naffe ng'amasiga amalala agafuga eggwanga interreligious council nayo netuula yonna nayo nevaayo neki ne kakati bakizanyiddemu omu ye yabyogedde oba bamukubidde kiro bane yali mu meeting simanyi banne ne babyegaana kati interreligious council ogikubye ogijjeemu parliament ogijjeemu kakati ogenda kuleeta ky'abantu bakikiriza ekyokubiri abawagizi ba Bobi Wine toyina nakyo tugamba kati nga tufiiriddwa abantu mu kalulu abantu baleseewo famire nti atooka gaana gwe omuntu aleetera mu Museveni ebintu byayagala ku destabilizing eggwanga donizera munange nze olaba abantu abo abo abasama mwe muyita abasama bakola sente zaabwe ne bajja mu Uganda ne beeyagala yonna gye bazijja nze Faruku kankubuulira obulamu buntu bwakufana kule abantu baagala nnyo naawe obeere bubi obafaanani wadde mulimu abasama abatalina sente abantu b'e Uganda baba baagala nnyo nti naawe obeere muki mu mbeera embi wadde abasama abamu nabo bayitawo balowooza abo abantu nti abali mu Uganda bonna baavu basabiriza which is a bad mentality you buy wine is ani atanwa ku wine kati omala ogula n'ogenda n'ogukola ki n'ogufuuka tewali nnyo kyamakulu bano ba Doni Bahati yani ensawo akwata mulimu gondi mulimu ngoye talina ssente kakati munnange ne bajja boonoona ekigambo kyabaki kyabasama nenze kinjagaza Donizero oyo lwaki mbeera nange kyali wange lwakubayangoba maama mulungi njagala nnyo omuntu ayagala abaana be oyo ye muwa ekitiibwa woba osobola okulabirira omwana wo ng'omwana wo omuwa life ng'okyaliwo because era abazadde baffe we bali enkya tebakola ki tebaliiwo so she's a very nice mother and she's a very good person wadde waliyo abatamwagala n'ebyo tebibulamu mukuliko eyo mu birthday so birthday yamwana ne baba kiwalaki bannange naye nze Doni kyali wange ketumulinda omwana yawezezza emyaka 10 kyokyo okwogera kantu mugambe munakimuŋŋambire